Yali ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Livingstone Mpalanyinkoyo yafudde. I want to announce sad news of the death of the retired Archbishop of the Church of Uganda, Livingstone Mpalanyinkoyo, who died this morning here at Kampala Hospital. Afiidde ku myaka 79 mu ddwaliro lya Kampala Hospital gyaddusibwa olw'obulwadde bwa nimooniya ng'ate yali yaakamala okulongoosa obulwadde bwa kkookolo e Bungereza. Amuliri gw'okufa gakuŋŋanyiza bannaddiini abeŋŋanda emikwano ku ddwaliro gy'afidde enkyaliro namwandu Ruth Nkoyo y'omu ku badde mu ddwaliro era amugyeyo ng'amukwatiridde. Ssaabalabirizi Stanley Ndagalemu kwogera ku bannamuliri ategeeza nti amuliri gw'okufa kwa Nkoyo gaba ku biwala era galese eddibuddene nnyo mu kkanisa. But we are thankful to God for his faithful ministry. He was the sixth Archbishop of the Church of Uganda. He mentored many people. He was looking after many children and he mentored many clergy. Abantu abalala boogedde ku Nkoyo ng'omusajja akolidde nnyo enkulaakulana mu kkanisa nga kyebakiyisa ku kijjukizo ky'abajulizi kyeyomu omutwe okutuusa lw'afudde. Era tukoze naye bw'abadde omulwadde nga tusiiba ye namugongo n'omugamba ogayiddeyo n'omugamba tuyamuzaayi nakaba naye ng'ebirowoozo bye byonna biri kulaba nti namugongo oyo akula. Boogedde ku birungi eby'enjawulo omugenzi by'akoledde eggwanga naddala ekkanisa. Ye muntu abadde w'abantu bonna. Ye muntu abadde asembeza okuva kuwa wansi okuva kutuuka kuwa waggulu. Ye muntu nze gwe nayigirako okwetoowaza. Amyuka ssaabalabirizi Huntington TV naye yayogedde ku mugezi ng'omutatazikawo era ng'okufa kukoleseddi budene nnyo mu bannaddiini bonna. Kale nno eggwanga lifiiriddwa, ekkanisa efiiriddwa nnyo ate tusabire maama Ruth Nkoyo oyo n'abaana n'abazzukulu ate era n'ekkanisa yonna okutwalira awamu. Ono alambuludde ku nteekateekeza okusika omugenzi nga zaakutandika ku ssande n'okumusabira ku All Saints Cathedral e Nakasero gye bajja okumujja bamutwale ku lutikko n'emirembe mu kusaba okw'awamu. Ku bbalaza lw'agenda okutuula mu maka ge Mukono olazikibwa ku lwokubiri ku kijjukizo ky'abajulizi e Namugongo nga bwe yasaba. Mukadde waffe omubiri gwe gugende gugalamizibwe e Namugongo ku kijjwa ky'abajulizi e Namugongo nga bwe mubanyi babadde omutima gwe n'ebirowoozo bye bibadde nnyo mu kifo ekyo era ng'ayagala kigende maaso. Kale nno omubiri gwe gujja kugalamizibwawo ku ssaawa 10. Oluvannyuma omulambo ogutwaliddwa mu ddwaliro kulemula ng'okwongera okwekebejjebwa ebyo ebiriddwa nga biri mu mwenda omwezi ogw'omukaaga yakoma okuva e Bungereza gye yali atwalibwa okujjanjabibwa obulwadde bwa kkookolo omumiro. Bamutegeera okusaba okwebaza ku lutikko n'emirembe okwalimu abantu eb'enjawulo nga kwakulemera omulabirizi Kitoluwalira. Nkoyo yasinziddwa ne yeebaza buli omu eyamubeerera nga twalidde Bungereza okulongoosebwa. Julius Kafuruma, Yakusaki The Green, Rock TV.